Sindi Ngoma Nene nnyate. Ono mwana. Ono bonna bayimbi era bayimba bulungi. Bonna mbaagala. Naye Sindi mazzi mawanvu ddala ku Sheebah. Amusinga okuyimba. Kiriza ogaane. Amusinga okuyimba. Sheebah ayinza omusinga mu kuzina mukkaawo. Ne bwe tudda ku stage live. Sindi muzibu mukko. Eddoboozi aliyina. Era Sheebah agenda kuswala. Ebyo namulabye nga yeewaana mbu nakuba Serena ennaku 2. Serena kafo kafunda. Tewali muyimbi ayina abawagizi bangi yeewulira kazi oba sajja asobola kgenda mu Serena. Yalaze n'abaana baffe ekyokulabirako ekitali kirungi ng'omuyimbi bw'eggwanga. Ng'ebigambo bye yazze nga tadde ku mmeeza ye. Baaga eyo yabadde mbi nnyo. Ekyennyambala buli omu alina choice ye. Yayambaddemukko bubi naye nga bw'ali sereebu oyinza omunenya ekitono 5 ku 5. N'ebigambo byetadde ku mmeeza kyakulabirako kibi nnyo eri abaana bafa bamwegomba. Ate nsuubira naye akimanyi. Oba lwakuba tazaalangako kyeyavudde yeeyisa bw'atyo. Manyi abo abakazi abakuze emyaka nga tebazaalanga ku baana n'abasajja nga baababula. Baba ne stress nnene nnyo ku mitwe gyabwe. Seka Otto. Nga Sylvia Otto. Kaneeyagale munnaye muzeeyi yatuwa eddembe. Oli muwagizi w'abayimbi ennyo. Ogenda mu bizibu eby'enjawulo. Okugamba muziki yena omuwagira, owagira abavubuka, owagira abakulu n'abakulu. Bonna mbawagira sina gwe siwagira kuba abaana mbayina abawagira abato ate n'abayimbi abali mu myaka gyange abakuze mu myaka nabo mbayina. Kati wonna mpagira. Okuzaako emabega mu Katanga oba n'okunyumizaako. Ebino by'okugenda mu bizibu wabitandika. Nabitandika dda nze ndudde nga ndya ssente zange kuva ku mulembe gwa Eagles nga ndya akasente. Yes sebo bulungi nnyo. Siri muto. Nedda sebo byaka gigenze lwakuba tukula bulungi. Yes sebo. Sebo. Abayimbi babeera n'entalo zaabwe naye nga kizakwekuba wabula entalo za nnyimba buli omu alaga eryanyi. Yesebo emyaka oguwedde emyaka ebiri emabega bakakava mukozi esebo ino omuyimbi bamuyita Sheebah kalungi esebo ne Sindi balina olutalo lwabwe esebo agamba nti ze musinga ssente omulala ng'amugamba nze esebo naddamu n'agamba nti nzimbye n'ennyumba ate eri mu nnyonyo bw'obeeraga yaza oli n'amugamba toli mufu Sindi n'amugamba toli mufu nze mufuba tulina omusajja kitegeeza buli omu alina kyasinga ku munne. Esebo bakali twali tuli awo bategeka ekibu bato saawa yonna omwezi ogw'omwenda esebo buli omu agamba asinga buli omu asinga munne muki okuyimba kizibu. Sindi Ngoma Nene nnyate. Ono mwana ono bonna bayimbi era bayimba bulungi. Bonna mbaagala. Naye Sindi mazzi mawanvu ddala ku Sheebah. Amusinga okuyimba. Kiriza ogaane. Amusinga okuyimba. Sheebah ayinza omusinga mu kuzina mukkaawo. Ne bwe tudda ku stage live. Sindi muzibu mukko. Eddoboozi aliyina. Era Sheebah agenda kuswala. Ebyo namulabye nga yeewaana mbu nakuba Serena ennaku 2. Serena kafo kafunda. Tewali muyimbi ayina abawagizi bangi yeewulira kazi oba sajja asobola kgenda mu Serena. Kubanga mubeera mutudde, bubeera butebe, ovanga ku muntu akuba ekisaawe nga takutidde namu yadde.
kati ku luno nga 15 fe tujja baayo bawagira Sheebah ajja kuvayo ng'ategedde nga bwe yadduse wano ku stage atuyambe tadduka ne ku luno agume kuba omwana agenda musakata luyimba ku luyimba ate yandibadde mugezi n'ayimbira ku siddi kuba agenda swala oli omukazi muzibumu nze ndi tiimu Sindi yes mu kuyimba amusinga ate naye akimanyi bulungi nnyo esebo abanja bagamba mbuno Sheebah asintayagaliza naye twagenzuwa ine kibuzo kitwamubuuziza ye yalumuwandiikira anti ebiseera ebimu omuganda agamba gojje mu kyalo fetulabye abantu bangi Nene ewaffe nga waleeta omwana n'omugjeyo ku kyalo gye mwakulira n'ogamba twakula ffenna kamutwale tukole naye bw'ajja e Kampala ate bw'atuuka tayemu ng'afunye oba ng'agaggawadde abasinga obungi beerabira ababaleeta n'ajjukira omuntu amusiŋŋanye ng'ate afunyeemu eno nga bwe yabadde ebbato ya kuyimba Sheebah teyandiyogedde ebigambo bingi bisongovu kubanga balinga ba Luganda nga ffe bola baffe abasuubuzi tinze we mba ngenda kukola omukolo Longo Windi muyita mutunzi wa speya Longo Windi muyita Shidi muyita ne tugatira wamu ebirowoozo naye ate bwebanga budde bwakola tusobola okwogera byonna tubeera twogedde nti Silivio bamusinga ssente bamusinga ebyuma oba okitegeera naye nga Sheebah yalaze empisa embi ddala yalaze n'obutali bugunjufu yalaze n'abaana baffe ekyokulabirako ekitali kirungi ng'omuyimbi bw'eggwanga ng'ebigambo bye yazze nga tadde ku mmeeza ye baaga eyo yabadde mbi nnyo ekyennyambala buli omu alina choice ye yayambaddemukko bubi naye nga bwali sereebu oyinza omunenya ekitono 5 ku 5 naye ebigambo byetadde ku mmeeza kyakulabirako kibi nnyo eri abaana bafa bamwegomba ate ntusuubira naye akimanyi oba lwakuba tazaalangako kyeyabule yeeyisa bw'atyo manye abo abakazi abakuze emyaka nga tebazaalanga ku baana n'abasajja nga baababula baba ne stress nnene nnyo ku mitwe gyabwe era abakazi bandibadde baserebu baffe mufune abasajja mubawase mufumbirwe yes yatidde yaswadde yatidde najja nga kati kyemmanyi obwedda akaabira muno mu bugalu muno obwedda bwayambadde tosobola kuteeka bigambo ku mmeeza ebinene weebityo ng'okyalina maama wo ne taata wo ku nsi oba alina maama we gwe mmanyi alina maama we kale tazaalangako omanyi kino nkiddamu abantu abo nga tazaalangako ate nga talina musajja tebatera kutya kuswala kyova olaba yeekoze bye ebyekidongo bw'abanga amusinga okuyimba lwaki yadduseewo agenda mukuba eŋŋoma mujja kumbuulira mwe mujja laba batwawulirewo olugundi we luti Sindi sayidi eno Sheebah sayidi eri twagala mulagako bakasitomazi bange mwenna mbatumidde mbagala nnyo mwebale kumpagira mwe mumbezezaawo abawagira Sindi tubeereyo nga 15 omwezi ogujja